A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baganda bange mwe nabe bitibwa abantu alo buddo okusharing emisomo gyaffe era tusaba nti mugende mu maaso Katonda abeerenga atwongera ekisaakye nga watugamba muswati tauba aya nsanvu mwemu n'okutusaasira. Munzikirize mu buddo obufunda obudakiika obutono ennyo tubeerenga tutunuulirako ku bimu ku bikwatagana ne Khadija rahmatullahi alaiha okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubeere. Khadija rahmatullahi alayha yomu kubashara wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Yomu chala singa. Abashara wa nabi bunna. Ya abasinga bunna Khadija rahmatullahi alayha. Hadithi zimanyikidwa. Lawla maru Khadija wa saifu Ali ibn Abi Talib bima kamali Islam. Singati yali mali ya Khadija jiyateka obusilamu ogenda mu maaso. Mfuna bulungi. Singati yali mali ye obusilamu bwandi badete bugenda mu maaso era bwandi badete bunywera. Era singati kyali kiso dhulufika. Echa imamu Ali alayhi salatu wa salamu. Chatugumbula nacho ebyonzira mu ntalo nga Badr, Uhud. Mfuna bulungi muganda wange. Khaibari, Khandak, Hunaini, Nentale endala, singa obusilamu tebuliwo. Eze mpaje bibiri zakola kinene obusilamu okuyimirirawo nga we twagamba. Suratul Fatih aya esemba ya 29. Muhammadun Rasulullah. Muhammad mubaka okuva Allah subhanahu wa ta'ala walladhina ma'ahu nabali naye ashiddahu ala al-kufar bakambwe nnyo eri abatakiriza ruhamahu bainahum era bakisa nnyo. You understand? Chingiza kugamba nti bagezaako nnyo okuteekamu obusilamu ogenda mu maaso. Mfuna bulungi. Bateekamu kinene. Nokyo tusobola kuba komparinga na muntu mulala. Ng'oggyeko Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Nokyo tusobola komparinga mafe Khadija ne mukyala yenna omulala owa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Mama wa Khadija amale miaka 25 nga ine Nabi Muhammad. Listen. Ntu wango ufumbidwa gwe sister wange tugezeeko okubera nga twe wale bintu byinzo okutuletera okunova mu bufumbo bwaffe. Nawe brother ngo wekitiba tugezeeko kuyisa bulungi bakyala baffe because fenna mission ya fekunsi etutonza kubera nga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala ngetola msoti Adhariyat aya 5 mumkaga. So atitabaya nsambu mwemu Allah subhanahu wa ta'ala gambanti. Aba sajja aba kikiriza na aba chala buliomu mkwano elimu ne. Because vonne omulimu gwaba gamba bantu kola mirimu mirungi na kubaziza kola bibi. Utubanga tuchikoze ula ikasa ya ruhamuhumullah. Katunda kwa besingo kutusasira. Wabanga atusaside na atuangezo buwangazi na atusasira agazambi. Ilana mana agafula virungi nga wetu alava. Na tuweza dedonji, na tuwa riziki. Mswati nuhu haya kumipa wa kuminabi, neswati furukani haya nsampa wa kunsambu mwemu. Na tuongea nubu wangazi. Because nga tusumeseza, banafe. Nga tugenda maso, nga ambi antikadija male miaka bili mweta wa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa salama. Mshala yalea wangali na mumeka, yamanyi kiwa, ezimu kutaitoze, nga Malikatul Arab. Queen, mfuna bulungi, omulangira queen. Queen wa Saudi Arabia. Nolwecho, kuba yali mugagga nnyo. Chivola vaya besi ngo kunateka msenteze. Eri obusilamu lesson yerife baganda bange. Osobola nange nsobola. Okuteka mchetu sobola. Edini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Okuyimirira uwe. Tuba tuchikoze katunda tongera obuwangazi. Na tusingiriza abalave. Nebidala uwe chitibwa. Khadija rahmatullahi alayhi hanga we tugambye. Ye mama wa Fatima Tuzahara alayha salam. Mfuna bulungi ye mama we. Fatima Tuzahara alayha salam ye mukyala wo musika wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ngaitwa msahi Muslim volume yoku bi page 238 inni tariku fikum thaqalain kitab Allah wa ngitrate bisuto bibili byembali semu Qur'an na abantu benju yange. Baal bait 12 ngaitwa la bela mtoyoganda fabashi. Mtoyoganda fabashi anaba sunni kimaruddin ya nabi ole. Mawadda
mfuna bulonji nga bakunduze hana fina abalala nga banyonyola ezensonga nti asika wa nabi Muhammad bali 12 nolwekyo Khadija owekitiibwa yazala Fatima Tuzahara Fatima Tuzahara nolwekyo Khadija afumbirwa nabi Muhammad ne bazala Fatima Tuzahara alayhi salam Fatima Tuzahara na wasibwa muganda wa nabi Muhammad Imam Ali mfuna bulonji owekitiibwa then abana bebazala Fatima Tuzahara abana bazala mfuna bulonji Imam Hassan ne Hussein bebakulembeze bejjana ate ne Khadija yenyini mukulembeze wajjana eri abakyala mfuna bulonji abakyala abana abagenda okulembera abakyala bannaabwe mujjana nolwekyo Khadija ali mu bakyala abana nenga ali ku ntiko mubakyala bonna ye Fatima Tuzahara alayha salamu enjuye nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama katonda yajisukulumya tetusobola kujikompeyaringa na bantu balala okubagana okubagoberera teeka swati shula ya 2 musatu nga tuyongera still walwa nechibuze chibuzi wanti waraka walwa nechibu nga tuyongera walwa chibuze chitero kubuzi wanti nga nabi Muhammad amaze okufuna obaka bwo busoka ikra bismi rabbika alladhi khalaq swati alaq ayesoka mbwe yaji oyafuna obubaka naddayo mu nju ya Khadija nagamba mbikao you understand belango nteka ko blanketi mpulira mfa mbi yaita manyi kigenda mmaso kati waraka najja oyo mukristayo mbunagamba nabi intrate nao kati bakulonzo ofuse nabi te chikola magezo mukristayo gamba nabi Muhammad nti kati nabi chiba kitegeza nti ono mukristayo ategera nyo kusinga nabi wanaudhu billa nolwecho ezyo hadisi zezimu ku hadisi zifojingibwa abalabe b'obusilamu okubeera nga bakkakkanya obusilamu ne nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abaisirayiri abayahudi ze bakola ezo hadisi ne babanu umayya ne bateeka mu busilamu ate naffe because twagala kukola research ne tufundikira nga tukoze eki tuzigendeddeko naye nga hadisi ekitabo kyokka ekiri swahihi ya Qur'an nga Allah agamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun surat al-hijr aya ya 9 fa baji safa bagendo jukuma nolwecho yokaye eliswahihi ebitabo ebisigadde because biwandikibwa abantu babulijjo bibera mu ensobi mfuna bulonji wasanga yo hadith entuf alhamdulillah wasanga yo hadith enfu jireke eno hadith nti waraka yajere Khadija ni nabi Muhammad ne bagamba nabi nti katwe ofuse nabi mfu mfuna bulonji nabi kuva mu buto yali eagerly waiting mfuna bulonji ngalinze chone chinagendo kubera nga chikola chi chimutukako chovola bayagenda nga mugali hero kubera nga asinza Allah subhanahu wa ta'ala ne chale chigambi wanti nabi Muhammad yayagala kwetu ganga yakafuna obubaka nga ali munju ya Khadija na agenda simanyi mu nsoze zo hadithi mfu zitugambye nti zikolebwa abalabe ba Abusilamu anakusomesa atya nabi Muhammad nti tutekudda kweta omfuna bulonji ate yene yete kama omuguwa nafa obana ava ku lusozi waggulu na kawansi nafa bulaba kikola sense hadisi ziretebwa abalabe ba Abusilamu ekitabo kyokka ekiri swahihi ye Qur'an sahih Bukhari sahih Muslim omfuna bulonji kuba mulimu hadisi enfu nga zino tetusobola kubiyita swahihi muganda wange owekitiibwa nga tugenda maso still tugambye nti Khadija yateekamu sente nyingi okuyimirizaawo obusilamu era ne Allah subhanahu wa ta'ala msurati adduha aya ya 8 agamba nti wawajadaka nga ilan faagina atakwa kututwa kusanga ngoli mwetaavu nitukugaggawaza nga olwe sente za Khadija zwakoze sanga eri obusilamu nolwekyo yo lesson brother wange oba sister okubeera nga tuteekamu kye tusobola eri obusilamu emyaka gyali emeka mama wafe w'ekitiibwa Khadija nabi Muhammad okumuwasa yali alina emyaka emeka Khadija baganda wafe abasunni bagamba nti yali mukyala na mwandu era nga alina emyaka 40 nabi Muhammad nga alina emyaka 25 n'amuwasa mfuna bulungi abashia Ithina ashara bagamba nti Khadija owekitiibwa yali asingako just nabi emyaka 3 jokka
Nurechu Nabi Muhammad ya ine miaka abiri mwetano, Khadija nabi ya ine miaka abiri mwumunana na biyokumu wasa. Mufuna vulonji. Nurechu vine biyogebu anti yali mukulu nyo yali na mwandu kukakanya chiti wache, nga wetu gambie, pulotu za balave, elio obusilamu wa Yahud, neba banu umayadis campaign jibakolo kufola Nabi Muhammad na abantuwe. Ekitabo choke chiri swahihi, ya Qur'an inna nahanu nazalu na dhikra wa inna lahu lahafidhun. Faba ajisa ila faba genda okujikuma. Khadija, Nabi Muhammad yukumuwa saine miaka abiri mumunana, nga Nabi Muhammad yaine miaka abiri mwetano, mchitabo cha waganda wa faba sunni. Musunni buku tabakat Ibn Saad, mubo sange vigambo, bienjogera muganda wange uwechitiwa. Khadija, yazala abana bameka abana nabi. Yalina abana bameka mnabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Yalina abana bana Qasim, Taib, Twahil, ne Fatima Tuzahara alayhi salam, Sinkagali, wabacharabuna, abomujana, era mama wa imamu Hassan, ne imamu Hussein, abakulembeze, baba antubonda mujana, abavubuka na abakadiku. Watu waga amanti mujana, mugenda kubera mbavubuka. Nule chori hadisi na yo, egamba antikalifu Umar ne, ne Abbakari bakulembeze baba kadebo na mujana mfu kuba Qur'ani egamba nti muswati waqi'a muswati waqi'a ne muswati rrahman abantu bonna mujana bagenda kubera bavubuka muganda wange uwechitiwa. Na olwekyo Khadija yalina abaana bana munabi Muhammad Qasim, Tayeb, Twahil ne Fatima Tuzahara alayha salam. Baganda fawasuni bagamba nti yalina n'abaana abalala basatu Zainab, Rukaya, Kulusum. Tugamba nti nedda Shia literature mu bitabo ngebyo byetugambye ne bitabo baganda fawasuni ebirala nti fe tugamba nti bana abaana bali bana ba muganda wa Khadija ayitibwa Hila. Nolecho Khadija yajja wa Nabi Muhammad okubeeranga Nabi Muhammad amuwasa ababaana yajja nabo nga Nabi wali rahmatul alamin nabakuza mfuna bulonji nabeeranga abakuza kuba ye uswatun hasana chakulabirako ekisinga eriye bitonde byonna nga wetwalaba musatil ahzab ayali yabiri mwe mu muganda wange owekitiibwa Khadija rahmatullahi alayha male myaka esatu mushosho boycott nga babataddeko sanctions amateeka bano abakufalo abakureish emyaka esatu gyali mizibu nga babateeka mukatundu mfuna bulungi nga tebakkirizibwa nga Nabi Muhammad takkirizibwa kusubula nabo nga tebakkiriza na kuwa nabi buyambi Khadija amala emyaka esatu egy'emizibu under social boycott nga bali ngaline Nabi Muhammad ne Abu Talib nga naye aline Nabi Muhammad ntife tugamba ntwagala nnyo Nabi Muhammad n'abantu be. Niyo tuka kubantu bwebati tetusobola na kubogerako. Eroli wayogera ku Khadija. Agide ku Khadija. Abana baffe tubatume ba Khadija, tubatume ba Fatima, tubatume ba Abu Talib. Eze mpaji zakola kinene nnyo okuyimiriza wo obusilamu. Laula maru Khadija wa Saifu Ali ibn Abi Talib maqama al-Islam. This is manikidwa maganda fabasuna wa Shia. Tezili ko debate yonna. Singa tezali sente za mukyalo ono mama wafe owekitiibwa Khadija. Kitwandibadde basiraamu. Era singa tekyali kisodholufika. Ekya Imamu Ali. Singa tetuli basiraamu. Tugezeeko okwagala Nabi Muhammad n'abantu be. Tuleko okubakkakkanya. Nfuna bulungi. Khadija yakola kinene. Eri obusiraamu. N'okutaasa Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa alihi. Wasallama. Nga tugenda maso still muganda wange owekitiibwa nga we tugambye Twitter mu bufunze mu mwaka ogw'olukaaga mu 19 CE Fatima Tuzahara amin mu mwaka ogw'olukaaga 19 mfuna bulungi gwego mwaka ogwe 10 Nabi Muhammad tanaba kusenguka okugenda e Madina. Khadija rahmatullahi alayha yava mu bulamu buno obwensi ne Abu Talib omwaka nabi nagutuma ngamuli huzin omwaka gw'okukungubaga Nabi Muhammad yawulira bubi Abu Talib
eyali finance min eyali Abu Talib eyali minister of security defense minister yafa because yali akuma Nabi Muhammad fa Khadija naye nafe yali yali minister of finance chalu manyo Nabi Muhammad nkugambye twetegereze abantu banaba akuma Nabi Muhammad nakaba abamu kufa abasilamu twa tubogera ko tugamba anti bafanga bali bakafiri katenga Abu Talib. Baganda bangi, tusome, tuve kumino seka fulani ya gambie, kwate chitabo we somere. Baganda bangi, tusome, tuve kumino seka fulani ya gambie, nga baka kanya webati ya wantu wenju ya Nabi Muhammad. Tusome, tutambule, tugende, tusome. Allahu subhanahu wa ta'ala mswati nisa, aya chikumi ya gamba antu wamani yuhajiru fi sabili la yajidu fil arudhi. Muragaman kathiran wasa'a. Omuntu natambula kulwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nekulwa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Ensi egazi wajali. Bulichirunji achisanga. Yo. Mfuna bulonji. Bulichirunji achifuna. Nulo cho tuve kumino. Seka fulani ya gambie. Seka fulani ya gambie. Seka wange ya gambie. Seka wo ya gambie. Omanyote antu wagu ya sumaku na ya kole nsovi. Tusome, tutegere Nabi Muhammad na abantu be, tujja kutegera obusilamu obutuufu. Khadija, nga amaze okufanga we tugambye, tetwako majasiti kukumulya azamanya abasilamu ba leero. Naye mu mwaka ogw'olukumi mu lwenda abiri mu ttaano, Saudi Arabia, ofuna bulungi, abasalafu be Saudi Arabia, bagende eri entaana ye n'ebyali bizimbiddwako byonna ne babikuba wansi ku ttaka. Nziramu Khadija ng'afudde entaana ye yazimbwako masjid abantu nga bagenda bamutolera salaamu ziyatul kubur ebyo twabisoma misome gyayita abasaudi abasalafu abawahabu omu Saudi Arabia mu mwaka 1925 tebakoma kukumulya azamanyanga tebagala kumwogerako naye bagenda ne kuntanaye ebyali bizimbiddwako mfuna bulungi masjidi abantu bagenda okolera ziyara nga bamusabira dua byonna ne babyasayasa ne babiteeka wansi Nabi Muhammad tumusasudde wetu tya baganda nga bebitibwa. Bana abasalafu twaga mantu bo buli chumba kiyita bid'a maulid tahalili talakain okuzimba kuntana chuva bakikola tugamba nedda okuzimba kuntana tekiberanga ko bid'a ezimu kusuna za Nabi Muhammad eyiti watakiriri ebintu byalabye nga bitufu na bisirikira afuna bulungi ngo jeke ebigambo byene ebikolwa takiriri silent approvals simu shalabye nga kitufu na kirekana atachogera ko Nabi Muhammad watumwa oba wazalibwa asange entaana ya Ismail mfuna bulungi around Kaaba nga bagizimba ku taina kyayogera Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama okuzimba ku ntaana n'olwekyo kiri musunna za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama chovola banga mchala wafudde azimba ku ntaane chovola ba nga kojawe Abu Talib kutwaga mbanti yafanga muislamu mfuna bulungi azimba kuntanaye chovola bane ntanaye zimbibwako entana za banabi Ayubu mu Iraka mugende yo muzirambule zizimbibwako fa abasilam nokwe fulan tuli bayimani kali abantu be Nabi Muhammad tubayisa wetu tyo mfuna bulungi tugambye nti okuzimba kuntana kiri muzimu kuzisunna za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nitugamba no gamba muswati al-kahf mfuna bulungi muganda wange aya abiri mwemu ashabu likathi mfuna bulungi ashabu likathi abo abafa mu muchi abali mu mpuku mfuna bulungi nitugamano gamba nti ashabu likathi abo abavubuka abayimirawo ne batambuza edini ya Allah subhanahu wa ta'ala we bafa muswati al-kahfi mfuna bulungi sura eye 18 aya 21 abantu bajja
eri gye bali ne baagala okubazimbako. Nfuna bulungi ne baagala okubazimbako. Kuba mu kusooka beebaka, Katonda n'amaana abazza engulu. Nyamaana ne baddayo ne bafiira ddala. Abantu bajja ne baagala okubazimbako. Nfuna bulungi. Allah subhanahu wa ta'ala abanga anyumiza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amuwecho okuyiga. Lesson just history. Amugamba nti abamu bagamba nti lanattakhidhanna alayhim masjida. Nfuna bulungi surat al-Kahf aya 21. Nti tujja kubeera nga tubazimbako. Singa kyali bid'a okuzimba ku ntaana bino ebigambo Katonda yandibadde tabinyumiza Nabi Muhammad bimugasechi. Muganda wange tusome tutegeere Nabi Muhammad tujja kutegeera obusilamu obulungi obutagenda kutusuula mu miriro. Nga tugenda masitira Allah subhanahu wa ta'ala nganyonyola mama wafe Khadija agamba nti agamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam swati Allaha aya ya 8 wa wajadaka ngailan faagina tetwa kusanga ngoli mwetavu ne tukagawaza ebimu kubyagagawaza Nabi Muhammad mwali mune sente za mama wafe Khadija mfuna bulungi kotekane humus zonzigane mazibafunanga muntalo nebidala nolecho Khadija akola kinene obusilamu okuyimirirawo tuberenga Khadija sister wange mama wange singa wange tuberenga Khadija brother wange tuige ku Khadija era tuberenga Nabi Muhammad tutekemu eri obusilamu tunaba tuchikoze Katonda kwagendo besinga nga tusomesa eddiini Khadija jiajja nayo nga tusomesa eddiini mama wafe Khadija ne Nabi Muhammad jeba akola ki jebalwanira paka nakati ekyaliwo mfuna bulungi Katonda jabbe singo okubeera nga atusaasira nga Allah atusubiza swati tauba aya nsanvu mwemu Katonda inekesa akusaasidde ngo otadde mucho sobole ekitono ngo sharenze omusomo guno ngo okoze buli kimu agamba nti ulaika sayarhamuhumullah be bantu bensaasira swati tauba aya nsanvu mwemu wa kusaasira akusaasira agazambi gona nagafula bilungi nga wetwala ba mswati nuhaya 10 paka kukumi na bili na mswati Furkan aya nsamba kunsamvu mwemu na tonye senkuba na kuweza dedunji na kuwa rizik na kuchingiriza abalavi. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ateke mubantu abafumintiriza abategere ebyafaayo era ne tubikolerako tuve ku busilamu obw'okusiba just face mfuna bulungi obw'obukambwe obw'okumenya amenya entaana nga sometimes tetulina na bwino wachi tukola ebintu bwe bityo. Nsaba funye omusomo obeere ngo sharingira abalala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.